taata asse muwala we lwakumukolako lugambo ate ne wa UPDF bw'atyo akubye girlfriend we essasi n'amuttirawo. Omuliro ku hotel emu wano mu Kampala era abagibaddemu bayise madirisa okuwona okufa. Zambale Blasio Mukasa ku NBS TV mitawaana gyennyini Gen. Museveni abantu bamwambalidde nga aggulawo flyover yemulugunyiza ku nswera mu Kampala. Ate omuzimu gwa Dr. Milton Obote munnange bwe gutyo gutawaanya Akena gumwagaza ki? Jimmy Akena omuzimu gumwagaza ki? Kale munnange ebyo mu bufunze bye ngenda okubeera nga ate nkuyitiramu okusinziira ku biki ebibaddewo mu Uganda okwetooloola eggwanga ne mu Kampala. Nkulamusizaako gwe nampuliriza gyebale kujutuusaako engalo nange gye ndi mu mikwesese nkyamoga era bwe ntyo nga nkola butaweera okulaba nga ngasaka okuva wano nawali. Zikometa yaffe bwetyo nga bulijjo tewummula Hillside View Apartments gye bali nnyo wali ku kasozi Janyi Entebbe Road ku church awo ejjanyi. Apartments zirimu buli kimu era gwe eyali zeetaaze osobola okuba ku namba zaabwe bwe ziri awo. Bw'oba ova ku airport nga obuukinze transport wabwereere kutuusaayo, amasannyalaze kwegali tegavaako, wifi ya bwereere, security eri ggulugulu. Ate Timo Property Consultants Limited nabo we bali okufunira ettaka ery'okugula oba okuzimbira ennyumba ey'ekirooto kyo n'ebirala bingi bye bakolako bwe bakubireko ku ssimu zaabwe nga bw'oziraba ku Uganda at large. Ate era munnange omusawo tumulina wano ku Uganda at large. Bonus nasalawo ngambe nti abantu bange baleme kubeera nga bafiira eyo ebirwadde kimugunyu. Kati munnaye nkubiraako namba zange we ziri awo emesembyayo 73715 nze nkuwe namba ya musawo. Abayambako ku basiibi mwebale nnyo era musobola okuyisawo obuyambi bwammwe wano ku Uganda at large. We bali wano mekwesese babaawo okusiibulukuka n'ebirala. Era abakikoze mwebalire ddala mwebale. Munnange kati ntandikire wanze tutandikire ku kufa ndowooza. Tugende mpola mpola tunaasembyayo bya Museveni ne flyover ze ne omuzimu gwa Kena ndowooza ogw'Obote. Naye tutandikire ndowooza mu kufa. Akati munnange enjega egudde wali mu kibuga Masaka. Kabadde kaseera kantiisa. Taata Wakidde muwala we n'amutema n'amutta nga yeebase mu tulo era nga munnange ensonga ebadde mbu ya lugambo. Naye munnange nga bwe kiri nti abatuuze tebamuwaddeewo kadde, bwe kiri nti tebatera kwagala bantu ng'abo kubeera nga babawa omukisa naye bamuttiddewo. Kati munnange bino bibadde bitya? Kabadde kaseera kazibu nnyo era kaseera kantiisa mu kibuga Masaka ku kyalo ekiyitibwa Kitengeesa Masaka City. Munnange abatuuze bajjudde entiisa ey'amaanyi. Omusajja Wakidde muwala we n'amutemaatema n'amutta nti abadde amukolako olugambo. Sofia Nantume mwana muwala abadde asoma siniya ya kusatu. Ono ne munnange yalumbiddwa kitaawe ayitibwa Mwebeddeewo bw'abadde yeebase era ababaddewo bagamba nti Mwebe mu kusooka mbu yasoose kuwagala Jambiya. Kati ba family members bo ne balowooza nti yabadde agenda obaolyawo kugikozesa mu nnimiro. Maama w'omwana ono Sofia Nantume, omugenzi ye Sofia Nantume, kati maama we ye Madiina Nakai
agamba nti yasoose n'atawulira ng'alaba waliwo ekitali kituufu ku nneeyisa ya bbaawe, naye yabali tasuubira kuba nti oba oli awo ate kiyinza okutuuka ate taata Deo Mwebe okubeera nga akkira muwala we Sophia n'antume n'amutema okutuuka kumujja mu bulamu bw'ensi. Kakati Sharwa ono nga abadde abeera ne Sophia agamba nti mu kusooka baalowooza nti Mwebe yabadde awagala Jambiya era nga yeetegekera kugenda mu nnimiro, naye munnange oluvannyuma ekiro yaggyeeko amataala olwo nga baggyeeko amataala bw'atyo n'akola obulumbaganyi ku Sophia. Sharwa agamba nti yasobodde okubeera nga adduka oluvannyuma lwa Mwebe okubeera nga naye yabadde ate ayagala okumuwerekeza ejjambiya amuteme, naye okusinga yabadde afa kasinzi ku muwala we. Kakati olwo nga ensonga emutemesa muwala we mbu yabadde yamuloopa ku poliisi. Kigambibwa okuba nti kati olwo Sharwa atugamba nti jjajja waabwe yabadde amugambye nti azzeeyo ejjambiya mu sitoowa, naye n'agaana. Bwe baggyeko amataala olwo munnange n'abafuukira ekizibu, n'ajjayo ejjambiya gye yabadde awagadde nga esala olusala. Munnange Sharwa atugamba n'azuukuka mu nzikiza, era awo we yamulabidde nga asala Sophia amutema ng'amutema. Kati Mwebe ensonga eyamutemeza muwala we Sophia mbu Sophia yabadde amulanga, taata yabadde alanga muwala we kubeera nga yamulupye ku poliisi, era nti olwo taata babadde bamunoonyeza buli wamu gye yabadde yeekwese. Kaakati oluvannyuma lw'okukola obulumbaganyi ku muwala ono, muwala we n'agezaako kubeera nga adduka, naye nga bwe nkutegeeza nti abantu tebamuwadde mukisa gwa kubiri kubeera nti oba yeewozeeko oba nti agende bamuvunaane, bwe bati munnange ne bamutta. Oba kibayita okutwalira amateeka mu ngalo, kubanga balina otwala omuntu awoze yeewozeeko. Kati ba abantu ebyo tebaabirinze ne bamutta. Sinaba kutegeera nsonga ki lwaki yabadde aloopa taata we ku poliisi, oba yabadde amuloopa kukola kutya. Teri amanyi, tujja kwongera okubeera nga tubitegeera. Abakulembeze ku kyalo okuli chairperson w'ekitundu ekyayitibwa Kudra Mwanje bw'atyo yakubirizza abatuuze okubeera abeegendereza ennyo, era nti bagezeeko okubeera nga baloopa oba bategeeza ku by'obuyinza ku bizibu ebiri mu families ezimu, nti mulaba abantu nga bali mu mbeera etategeerekeka mutegeezeeko ab'ebyobuyinza. Era Resident District Commissioner Ahmed Washaka bw'atyo mu kuwaayo okubagiza kwe eri family yakubirizza community era nabo okubeera nga batunuulira embeera efaanaganako bwetyo. Kigambibwa okuba nti okukozesa ebiragalalagala kyandiba nga kye kyaviiriddeko omwami ono Mwebe Deo okubeera nti atema muwala we, kubanga ebiseera ebimu abantu abamu bavaako n'aviirako ddala. Kati ate munnawe ku sayidi endala owa UPDF naye ate yakoze amawano bwe yakidde girlfriend we n'amukuba essasi n'amutta, so nga ate ye yagezezzaako kubeera nga naye aggyawo obulamu bwe, yeekuba essasi munnange tekyasobose. Era bino byabadde Kaweeweeta Training School e Nakaseke District oluvannyuma lw'embeera ey'ababiri bano, omukyala ne bbaawe okubeera nga munnange omukyala yattiddwa mbu baabadde bafunye obutakkaanya mu mbeera etategeerekese. Jjukira nti bano abasirikale basula mu buyumba bwabwe obw'essubi. Kati munnange baagenze okulaba nga omusajja baayombyeyombyemu awo
bagamba nti Kopolo Dennis Sserunkuuma ye yasse era nti ono abadde ali ku training gundi eno asukulu eno yekaweeweeta era nga emundu ye olwagijjeeyo bw'atyo kuyombayombamu katono nnyo SMG n'akuba amasasi agamuyuzizza ekifuba oluvannyuma naye n'agala yejjewo naye tebyasobose kale mbu yeetadde emundu wano ku kalivu wansi n'akuba neyeekuba essasi naye ndowooza nga bw'omanyi nti entuuko nga tennatuuka teryasobodde kubeera nga limuyita mu bwongo era bamututte mu ddwaliro kubeera nga bamujjanjaba embeera ekyali mbi tetumanyi oba naye anaawona olwo atunnyonnyole lwaki ate yasse girlfriend we kati ate omuliro mu kibuga wano munnange bwe gutyo guleese obunkenke obw'amaanyi ennyo oluvannyuma lwa hotel emu okubeera nti ekutte omuliro era nti kigambibwa okuba nti waliwo abafudde n'abagendedde ku bisago tugenda kuba tubitegeera poliisi nga bazituwa report eri detailed kakati omuliro gubaddewo ennaku z'omwezi nga 5 mwezi ogwokusatu 2025 ku hotel eyitibwa Sunrise wali ku Kamis Road mu kibuga mu makkati kigambibwa okuba nti embeera eno oba omuliro gutategeese wabwe gye guvudde nga bwe nkugambye nti waliwo abafudde kigambibwa okuba nti waliwo abafudde waliwo n'ababukiddewo ku bisago tetunabanya muwendo bagenda kuba batubuulira ebisingawo kati hoteri eno ebeera bize nnyo era nti eno eri kumpi ne Namayiba bus park okukosa n'omuzikiti ogwa Gaddafi National Mosque kakati nti omuliro bwe gwatandise abantu mu hoteri n'abo ababadde okumpi awo batandise okubeera nga badduka kati ababadde mu hoteri nga ababadde basuzeemu oba ababadde balimu nga aba guests abagenza okulya emmere kuba waliyo restaurant mu hoteri eyo abantu bagijjumbira kati bwe batyo nabo ne bananga okubeera nga babuuka bayita mu madirisa era ababaddewo abazira kisa abavumu basobodde okubeera nga bayambako okubeera nga bakozesa emiguwa okulaba nga bano bakkirako ababadde bayita mu madirisa fire brigade yazze mu budde okubeera nga ezikiza omuliro naye omuliro gwabadde gwo mungi kakati munnange ekyaleese omuliro guno okubeera nti kukwata hoteri eyo tekinaba kubeera nga kiteeyirika bulungi okunoonyereza kugenda mu maaso era munnange kigambibwa okuba nti Sunrise Hotel eno emanyikiddwa nnyo mu Kampala ffenna tugimanyi era abagenyi babaayo bangi nnyo okuviira ddala mu bitundu ebyenjawulo ku restaurant ne bar kuliko bbaala ne restaurant kati abantu bagendawo nnyo okusa n'abo abagenda okubeera nga munnange bannakampala nti obamanyi abagenda okubeera nga beeragako bwe batyo munnange baguddemu ekikangabwa abamu babadde oba tebannaba abalala babadde batandise dda teri amanyi naye nga kigambibwa okuba nti waliwo abalumiziddwa bangi n'abamu waliwo ndo emirambo kale tulinze bulinzi okubeera nga tutegeera kiki ddala kubanga nti okutaasa abantu kwabaddewo naye statement nga bwe nkugambye nti okuva mu by'obuyinza yegenda okubeera nga etukakasa kiki ddala ekyabaddewo ku hoteri eno ate munnange amawulire agava ku TV eya NBS kigambibwa okuba nti Sambaali Blasio Mukasa ono nga kati munnannuupu awedde emirimu jjukira nti NBS tebakwataganira ddala na Nuupu mwabalaba mu kalulu 2021 engeri gye baali balaga nti bali ku mulimu ogw'amaanyi ennyo naddala mu kujubisa nga balagira ddala nti Museveni mbu ali waggulu nnyo aleebya kakati munnange ripooti zitulaga okuva ku NBS station wali enaggulu nti presenter ow'amaanyi Sambaali Blasio Mukasa tebamususpended era nga
bino byonna biva ku mukwano Zambali gwalina eri ekibiina ekya National Unity Platform okukosa ne Robert Kyagulanyi Ssentamu. Kati Zambali gye buvuddeko yakyogera kati nga bwalina ekigendererwa eky'okubeera nti yeesimbawo ku bubaka bwa Parliament Nansana Municipality era ku kaadi ya NOP. Kakati olwo era ne mu zi campaigns nnyingi abaddeyo era ne mu kuwagira Council Elias Nalukoola Luhimbaazi wano e Kawempe North by election abadde musaale nnyo nga Zambali era mu kwogerako n'abantu Zambali bw'atyo yategeeza n'agamba nti ekiseera eky'okunyigiriza kiweddewo era nti okubeera neutral okulaga nti bwegamba oli neutral nga munnaffe yatugamba nti yeteyingiza mu byabufuzi kiba kitegeeza nti kyenkanankana n'okubeera nti owagira n'akyemalira. Kakati bw'atyo ye asazeewo okubeera nti ayimirira ku sayidi gy'alowooza nti yentuufu ey'okuvumirira oba n'akyemalira n'effuga bbi. Kati kigambibwa okuba nti no munnange nga bakama be bamaze okubeera nga babitegeera mbu ne bamususpendinga era ne ku show eyabaddewo mu kiro kimu ekiyise emabega Barometer show mbu teyalabiseeko yakoleddwa munne gwe bakola naye Adam Kungu. Kakati olwo bino byonna ne bibeera nga byewuunyisizza nnyo abantu ku butya mannange NBS gyeyisaamu abakozi baayo nti bo tebalinaawo ko ddembe lyabwe ng'abantu kubanga bagamba nti Victoria Bagaya era nga ono akola ku NBS TV naye kennyini yalangirira dda nga bw'agenda okubeera nga yeesimbawo era nga ono muweereza ku TV eyo oba anka aweereza mu luzungu mu mawulire soma mawulire ga luzungu era nti yalangirira dda ekigendera ky'okubeera nga yeesimbawo nga Woman MP Fort Portal. Kakati olwo ng'abantu beebuuza ate nga ye agenda kwesimba ku kadi ya NRM nga bagamba nti ye nga ye tebamususpendinga era nga munnange kitegeeza nti waliwo embeera etali ntuufu bwe twogera ku NBS nti kitegeeza Zambali y'okubeera nga afunye challenges eziwerako. Jjukira nti okusooka Zambali ono yasooka kufuna challenges ne TV station eno 223 bwe bamususpendinga oluvannyuma lw'okuvaayo okwerangirira ku show ya King Saha nga bwalinnya mu kimu ne Bobi Wine. Kakati kigambibwa okuba nti yafuna okulabulwa era ebbaluwa yawandiikibwa katatu oluvannyuma munnange era yali confrontation wakati we ne MP David Kabanda owa Piraawo owa Muhoozi lukulwe era kino ne kimuweesa suspension ey'okubiri. Kati tumanyi nti oba munnange bino byonna bigenda kuba bimukosanga ye munnamawulire nti oba alina okulekako ekimu akwasaganye ekirala naye nga abantu bo NBS bagyambalidde ne bakigamba nti gwe munnange muyinza okulowooza nti muli nnyo naye temujja kumalako n'amaanyi g'abantu. Kati General Museveni yagguddewo flyover abamanyi wali ku Clock Tower ku ssaawa ya Queen gye tumanyi nga ssaawa ya Queen. Kati General Museveni ku lunaku olwokusatu abaddewo awo era nga balonkinga paati emu so si yonna gye bayita Kampala Flyover Project ne paati eri eya Mukwano eri completed era bwe batyo munnange General Museveni mu kuggulawo naye abantu bamugambye ebintu bingi nnyo. Jjukira General Museveni ku guli omulundi ng'ali mu programu ze eza poverty eradication yagamba abantu nti temusaanye kwesiba ku kya infrastructure embi
mufakasinge ku kwekulaakulanya. Kati ku guno mulundi bw'atyo bagulawo flyover eyo abantu nga bamujjukiza bamugamba naffe tetwetaaga ekyo, ffe twagala mirimu, twagala ebintu ebisobola otuwa emirimu tuve mu bwavu, nti flyover tegenda kubagasa. Si kye kyetaagisa essaawa eno, kubanga abantu bagenda kubeerawo nga tebalina mirimu, nti bo baagala mirimu. Mbu enguudo ezo fancy roads kati bo ng'abavubuka tezigenda kubeera nga zibawa opportunities okubeera nga bafuna emirimu ate bo kye beetaaga. Omanyi? Era nga bagamba nti gavumenti eno nnungi nnyo mu kulaunchinga projects ng'ate tesobola kubeera ng'esolovinga ebizibu by'abantu ebisookerwako. Mbu abantu bali mu kubonaabona. Kakati era nga bagamba nti bwe tuba tunaatera okugenda mu kalulu, Museveni mulungi nnyo mu kubeera nti abaako ebintu byekwasa okulaga nti akulaakulanyiza ennyo eggwanga, naye ekikulu obwavu bungi nnyo, obwavu bungi nnyo, tibaagala nnyo takinga credit. So ng'ate tukimanyi bulungi nnyo tina project yafandingiddwa nti abagitaddemu ssente gavumenti ya Japan, kubanga n'Abajapani baatukakasa nti ssente za mulwa musolo eri nti si zaffe za wano. Kati bo abantu bagamba nti gavumenti y'ensonga ki eyagala oteekawo projects ezo, nti kubanga bazibbiramu nnyo ssente, bazibbiramu nnyo ssente. Kati bo abantu batyo bakiraba, naye nga General Museveni bw'atyo era yanenyezza KCCA kubanga executive director yabaddewo nga Buzeki, yabaddewo Musaala Buzeki. Kakati yagezezzaako okwewozaako, naye nga General Museveni y'ensonga yabadde ayogerako yabadde ya kasasiro ng'agamba nti kasasiro mungi nnyo, enswera nnyingi nnyo. Kakati ono executive director Buzeki ng'agezaako muga nti bagenda kuba bakikolako. Museveni yakozesa na mukono gwe okulaga nti wacha olimba bekiibwe, gamba agezaako okulaga nti bano be bakyamu, ye Eva ye mutuufu, naye ekyebuuzibwa nti ssente weeziri ezikola ebyo byonna byonna, kubanga nti executive director ayinza okuba nga challenges ez'essente obutabaawo nakyo kiri awo. Kuba tulabyeko abakozi ba KCCA nga beekalakaasa emabegako eyo, tetumanyi oba ebyo byonna byonna biri solved. Era lwaki kasasiro kati bagiwa buyi mu kibuga, osanga entuumu ya kasasiro mu kibuga n'ogamba ye tuli ludda wakati. General Museveni ng'agamba nti enswera nnyingi nnyo, mbu yayogedde bingi, naye ng'ekituufu kyo kiri nti ebizibu bya Kampala tebitandise kati, nti Buzeki yabireese. Yasindikayo muhoozi mujjukire ku by'enguudo, tetumanyi oba ne mu kasasiro UPDF yegenda okukolayo, tetumanyi oba enguudo z'omu kibuga bakola, bazikola, naye nga era muhoozi yagenda campaigningirako kulaga nti wa mugaso nnyo, naye nga eba government policy, so si nti tulina kulinda muhoozi, kuba bwe tusasula omusolo tugusasula gubaawo era bagutwala bulijjo. Era Revenue Authority ebeera bubi nnyo abasuubuzi mu kibuga omwo, natera nga okubawa emboozi ezikwata ku basuubuzi ne Uganda Revenue Authority, byonna ebya IFRIS mujjukire bulungi nnyo nti era biba binyigiriza abasuubuzi, kitegeeza nti omusolo baguwa era baguwa. Kakati Museveni n'administration ye kwegamba abantu bagirabanga eri misplaced, kwegamba priorities zaayo oba ebyali badde esookerwako kubeera ng'ekola babirabanga kwegamba ebitakwatagana, basookera kubitagasa ate ne baleka ebigasa abantu okusinziira ku bantu babo bagamba baagala mirimu, nti flyover terina kyegenda kubakolera kiri awo. So nga gavumenti yegamba nti mu kuzimba kati nga flyover eyo egenda kuba esalako jaamu, nti ate jaamu aleetera abantu obwavu, kubanga jjukira time is money. Ebbanga ly'omala mu jaamu kitegeeza waliwo ssente zigenda. Era lipooti y'ensi yonna by the way yayogera ku jaamu abeera ku Jinja Road nga bagamba nti okuva ebweyogerere oba okuva mu bitundu kati ng'ebya Lugogo awo, nti omuntu wasomokera awo nti atwala time nene nnyo, jaamu oyo mungi nnyo, bwe bakibalamu ssente bayogera ssente empitirivu nnyo. Uganda zeefiirwa olwa time y'abantu okubeera ng'ebeera wasted just mu kiseera ekyo. Katugeze Centenary Park kati weeyongereyo ogende Lugogo bypass, ogende Nakawa, Kireka, Banda,
bweyogerere nti awo time abantu gye batwala awo ekosa nnyo eggwanga. Kati ebintu nga bino flyover Gen. Museveni bo kye bikwasa nti bino bigendereddwamu akubeera nti nno jaamu avaawo nti kubanga jaamu akosa nnyo ebyenkulaakulana. Naye jjukira nti abantu waliwo ebintu ebirala oba oli awo nga tebibeetakisa na kubeera nga bayitaawo ku flyover eyo nga baali badde bakolera n'ewalala emirimu gyabwe era ne bafuna ssente. Naye kati Kampala abantu balina kwenyiga omwo kubanga buli omu alowooza wali opportunity ey'okufuna ssente. So singa factories ziba zizimbiddwa ne bazizimba okwetooloola eggwanga oba ebintu ebyali badde biwa abantu emirimu nga bafuna ssente ezeegasa, kiba kitegeeza nti tewali nsonga nnyo egenda kubeera ng'ereeta jjaamu. Naye ate Gen. Museveni juzi era yakyogera n'aga nti nga baali ku bya parish development model ng'agamba nti mulekeraawo kwekwasa poor infrastructure, mutunuulire kwekulaakulanya ssente ze babawa mu myoga ne parish development model n'ewalala mu wealth creation ze mba mutunuulira kati mutandika okubeera nga mwekulaakulanya. Naye bino eby'enguudo embi ebya biki malwaliro temuli ddagala simanya biki ebyo agamba nti temuddaawo kubeera nti mubyesibako kubanga si bye bigenda okubeera nga bibajja mu bwavu. Kati nze reasoning eyo nali sigitegeera, by the way sigitegeera kubanga kyanneewuunyisa nnyo. Kakati eyo nga tuvuddeyo munnange, omuzimu ogwa Dr. Milton Obote gusonze era guno kigambibwa okuba okusinziira ku waliwo blogu omu ayitibwa Rita Kaggwa yali yatutegeeza n'atugamba nti bannange President wa UPC Jimmy Akena Obote ennaku zino ajula butayingira buliri yeesogga obuliri bw'ati ng'Obote ono n'enviirize nga boogera simanyi lulango naye nali badde nkwogereramu ng'amugamba mbu kolaki lwaki walya olukwe mu UPC. Dr. Milton Obote oba ayogera bw'ati omuzimu gwe gwogera simanyi kale naye kati kuleka bwekuti bigwogera era nti Akena ono kigambibwa okuba nti nno yatunda ekibiina kya UPC omuzimu gwe gwamugambye gumugamba mbu biliyoni oba akawumbi kamu n'ekitundu bwe bukadde 15,000 mbu Museveni ze yamuwa olwo n'agenda mu bufumbo n'atunda UPC. Kakati munnange nti omuzimu gumugamba nti alina okulwana bwezizinjirire kubanga mbujja emizimu weegiri nnyo okubeera nga gimukwatirako ku nsonga eyo okuba nti nno munnange atwala obuyinza nga kitaawe. Kakati nti Akena ekibi ssente ze baamuwa Gen. Museveni ze yamuwa akawumbi akamu n'ekitundu tiyazikozesa bulungi yuke ne mukyala we naye era bw'atyo akola mu gavumenti akasente akola ki afuna mbeera efaanagana ku bwetu naye nga omuzimu mbugwo tegubaagaliza era nti alina okulaga nti ali ready okuspearheadinga political change wano mu Uganda era mbu yensonga lwaki owulira lumu Akena ennaku zino ng'ayogera mbu ebiseereraseerera ng'alinga alaganga eyejjusa okubeera nti yayingira obufumbo oba nti yejjusa okumanipulatingibwa Museveni. Museveni tebamwesembereza era singa abantu baali bakimanyi nti Museveni tebamwesembereza. n'Obote yagamba nti bannange Museveni bw'aba akubuulidde amazima kitegeeza agakubuulira accidentally nga tategedde kimusimatuka busimatusinaga ate yogedde amazima naye Eva yaaba ayogera bulimba bwokka. Sigenda kubeera nga nsukkawo nnyo wano. Webale nnyo okubeera nga otambudde nange okuva gye twatandikidde. Kankusabire emikisa gyokka Mukama Katonda abakuume.